السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. Ekitiibwa Allah tumwebaza akyatuwadde obuwangazi. Tumusaba okusaasa n'ebyengera ku mbaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gwe yatusindikira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amuseeko okusaasira kwe wamu n'abantu b'ennyumba ye wamu n'emikwano gye gyonna n'abasiraamu bonna abali mu nsi yonna abaafa n'abalamu. So Allah abasonyiwe era abasaasire. Allahumma amin. Tukyagenda maaso n'ekitabo kyaffe kiyitibwa Buuku Iqra era nga tuli ku muzingo ogwokuna. Tunaatera n'ogumaliriza tugende tuyingire ogwokutaano biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو يبدئ ويعيد ويعيد. Naye bw'oba ogenda okuyimirira nga ayigwako naddala nga waliwo empeerezi, okitegedde, ogifuula ya sukuun nga mpeerezi nga si tanwin, kati nga olaba fatha kasra dhamma yefuka sukuun. Ate yefuka sukuuni ku ddaali kitegeeza ddaali egenze mu ki? Mu qalqala. So jagamba nti de. Huwa yubdi'u wa yu'id. Huwa yubdi'u okitegedde, eno bagita alif ta'anith al-maqsura, eno si ya'u okitegedde si ya'u. Ebeera ya'u nga emabega waliyo kasra nga teriiko hamza waggulu, kitegedde. Naye bwegirako bwebaako oba ng'ennyuki esokano nga kuliko fatha ntegereka ebirefuse alif. Kino kibeera yubedi'u, so si yubedi'u, nedda. Huwa yubedi'u wa yu'id. وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا. ukategedde kyokubiri la labitha la bitha fi batnihi fi batnihi. Bagamba kino ekitabo kirimu ebigambo byonna ebiri mu Quran, so kijjumbire musiraamu tokigayalirira oba oyagala okuyiga n'okweyongerako biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Kikibwa Buuku Iqra ate nga nkikuweera bwereere oba okyagala. Naam. La labitha fi batnihi. Tuli wano. Walamuli. Wano waliwo hamza ya sukuun. Katuga nti wa la mu walamu li walamulita
wala mulita minhum ru'ba wala mulita minhum ru'ba. Kategede wala mulita minhum ru'ba. Tuvude wao. Okay, tunabika no. فراق بيني وبينك فراق بيني وبينك كده فراق بيني وبينك فراق بيني وبينك ولا تحمل علينا ولا تحمل علينا ولا تحمل علينا ولا تحمل علينا. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا في الدنيا والآخرة. Tulagani insha Allah ta'ala mu dausi ya fatigi ndo kuja kwa masa. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.